gati. Ekigambibwa nti ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi guno omugenzi agambibwa okuba nti yava ku mulimu poliisi y'Ekisoga ng'alina ssente z'omusibe. Ssente zino ez'omusibe zaamuweebwa mu butongole ku poliisi kye tuyita APP. Bino byebintu ebisangibwa n'omukwate yenna ali ku poliisi era nga tetumukkiriza kubeera nabyo mu kaduukulu kaffe. So birekebwa ku deske yaffe processing abantu okuyingira ekkomera. Era ono ye bwe bazi mukwasa ssente ebirala byonna nga Tommy Sipi yabirekawo Kigambibwa n'ajjayo emitwalo kinaana era n'atambula nayo. Agamba okusinziira ku b'enganda be yakubirako nga tannafa nti bwe yali ku bettingi ssente zino zaamubulako, wabula nga tuteebeza okuba nti naye zobba yazibettinga n'atalya. Nekimuwaliriza okubeera ku pressure y'amaanyi n'atandika okubira ab'enganda nanga abasaba mu kubayambako okukuuma omulimu gwe bamuyambe bamusondereko ku ssente zino. Era n'abalabula nti bwe batamuyamba tebajja kuddamu kumulaba. So ng'ennaku z'omwezi munaana we twawulidde ekivundu kino era mwe twasanze omulambo gwe nga kiteebezebwa kusinziira ku b'enganda nti embeera eno ey'okuba nti yabuza ssente ezitaali zize ezaali ez'omuntu eyali akwatiddwa poliisi kye kiyinza okuba nga kyamuviiriddeko okuba nti yeggye mu bulamu bw'ensi.